okwekalakaasa kuzzeemu mu kibuga Kampala olunaku olw'okubiri jjukira olwaleero ennaku z'omweziziri 17 mwezi gwa 2024 okwekalakaasa kuno kwatandika wiiki eri naye ne kuddamu olunaku lwa jjo ku Mande ng'ennaku z'omwezi 16 gwa 2024 kakati abasuubuzi nga baggala ebizimbe okwekalakaasa nno kuno kuwanvuye kubanjagala okutegeeza nti kibadde mu Kampala wokka naye okuva ne disitulikiti endala we zeegaseeko disitulikiti nga Luweero ekyo ky'olaba kizimbe kiri mu kibuga Masaka era ekibuga Masaka nakyo olunaku lwaleero ebizimbe byonna bigaddwa abasuubuzi bakedde kuggala bizimbe byabwe tebagenda kubanga bakola kati ate n'akatambi kengenda okuwa nga kiri mu disitulikiti ey'ekibuku nga nabo bagamba naffe tetugenda kuggulawo olw'embeera y'emisolo kakati ate nga sinaba kubanga ngenda sayidi eyo jjukira olunaku lwajjo twabikuwadde n'abaayoleddwa byonna twabikuwadde kati ku booda eya Uganda ne Kenya kati wuliriza ku nsalo ya Uganda ne Kenya emmotoka oba ebimotoka byole ebisomba obummonde oluzungu sweet potatoes biri stack ku booda ya Kenya ekizibu nga kya misolo emipya up to 30 trucks carrying potatoes packed over new taxes nti ebimotoka ebikunukiriza 30 bipakinze bino nga bisomba bummonde oba lumonde bipakinze oluvannyuma lw'emisolo emipya the Uganda Revenue Authority says that up to 30 trucks carrying Irish potatoes from Kenya and heading to Uganda are stuck at the Busia border due to a new tax policy nti ebimotoka 30 okusinziira ku Uganda Revenue Authority kinono nga kye kitongole era ekisolooza emisolo nti ebimotoka bino ebitwala Irish potatoes obumonde bwe tuyita obuzungu okuva e Kenya okujja mu ggwanga Uganda biri sitaka ku booda ya Uganda ne Kenya e Busia era zipakinze olw'emisolo olwa polisi ey'emisolo emipya kati nno bino byenkuweereza njagala obitwale Red Zone TV kwoli byabadde olunaku lwa jjo Importers of Irish potatoes say they have been paying 120,000 in withholding tax for each truck. Nti babadde basasula emitwalo 12 kye bayita withholding tax buli truck eyingira. Which has now been doubled. Sente zino nti zeedabulinze. Haji Ali Mande, the chairperson of the Uganda Clearing Agents and Forwarding Association, agamba URA etandise okujjako omusolo guno ogubadde ogw'emitwalo 12 nga gwedabulinze bwe bagamba okwedabulinga kitegeeza egibadde emitwalo 12 gifuuse emitwalo 24 ebimotoka ebisomba obummonde obuzungu okuva mu ggwanga lya Kenya okuyingira Uganda biri sitaaka olw'emisolo emipya kati eyo nvuddeyo njagala kubanga nkutwala mpola mpola Red Zone TV kwoli webali kubanga okyagoberera bino gyose okumala gyotulabira bwe batanaba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna ebyo bibuga byanjawulo waliwo ekibuga ky'emitiyana waliwo ekibuga ky'e Luweero waliwo ekibuga ky'e Masaka waliwo ekibuga ky'e Kampala waliwo ekibuga Jinja ebibuga byonna bikedde kuggulawo kansooke nkuwa abamu ku basuubuzi bano nga balina kye boogera ku nsonga ezigenda mu maaso ez'emisolo oba ne sisitimu empya egenda okubanga esolo But we didn't get any solution to our problems. But everyone by now knows very well what is going on. We have held too much meetings, or many meetings, but we have never got any solution to our traders. So traders are still complaining and are not okay with whatever is going on about the taxes. So we are telling these leaders or our ministers, amen. And to remove or to stop those laws which are against us. Because now the taxes we are paying it forcefully. It's not peacefully. So we are tired of high taxes. We are tired of the Chinese who are breaking the chain of trade. We are not aware of the immune system, which is going to take all the traffic of the letters. And even those who are on the free system are complaining they are not getting anything. So we are saying that let's must put all those things aside and we come back on our what? On our normal businesses. But we are telling the ready for communities to be here and Uganda that we haven't yet solved this problem. So please take Thank you.
yes, akakatambi kola bya kasembyeyo district ye Kibuku obo manya Kibuku mu bugweri nabo bagadde bizimbe bagamba naffe twegasse ku basubuzi be Kampala bino tebikoma Kampala nabo batandise okubeera nga baggala ebizimbe byabwe business zonna ziggaddwa tebagenda kubanga baziggulawo paka nga ifreeze system empya ey'okusoloza omusolo ekoleddwako nga bo bwe bagamba Red Zone TV kwoli njagala kugaye bannabyabufuzi bangi bavuddeyo ne balabula nakuwadde ebigambo bya leader of opposition Joel Ssenyonyi nakuwadde ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku lwajjo nakuwadde ebigambo bya Kizza Besigye n'abantu abalala bangi nga boogera ku nsonga eno kati olwaleero kankuwa ebigambo byono amanyiddwa nga Zahara Luyirika naye alina kye yayogedde ku nsonga zino jjukira ono ye speaker ow'olukiiko olwa KCCA era njagala obiwulirize nzije tubeere nga tweyongera Nga KCCA, jumja kubasuza zawe trading license. Jumajia kupata terex. Revenue jela ina wakube nisole ijai. Bibale jela ina sole wakubo msole wakubile jinja. Wakubada mwe mbono. Watuke ya kampani, wakubada mwe kubasuza zabuto. Tikula, sija kutikula. Tojia kutikula, jia kutikula. Embele neva iti yako. Bero, deo wakambi, weyagala e-receipt. Wakwata mwulembeze kukumi. Wava mpaya mefaka kwa semba yo wansi chairman. Bakasas. Wabuza kirisi chechichi. Agenda kuna mwulambundo chechichi. Napo chiba chimani. Tugambe gamumente mpanga yonna. Tugambe abantu. Mbamu wakalani kwanga mwulimu lumeiva. Musoke nga musolisa abantu. Musoke musaisa izinga abantu. Bategele chiche mwagambo kola. Bategele musolo chiche mwagasaba. Naba we nsonga zaabwe nti omusolo guyitira obungi ekizibu kya Uganda ki? Kizibu kya Uganda kulembembeze leero ku ssaawa eno bagamba nti bagenda kusaabala abakiiko mu kiiko ne kulembera boolunamala okufuna kye bafunye nga batambula nga bagenda nga abantu bano abawazi babonaabona tetugenda kubikkiriza tugamba kyabasuubuzi. Yes, embeera bwetyo bwetambula bizimbe biggaddwa embeera nga bw'ogiraba bwenjikulaze wano gwali ku Red Zone TV bwe bityo webiri mu kibuga Kampala obunkenke bukyali bungi nnyo amagye police military n'ebitongole byonna nga w'obimanyi byasazeeko dda zimmamba ebintu byonna baabimazeeyo dda ebyokulwanyisa byonna oyinza okugamba Uganda eri mu lutalo era bw'oyitako mu kibuga Kampala waliwo eyabadde ampakanya wano nga ŋŋamba bitebiriiyo bikibiki naye kyemmanyi bw'oba oyiseeko mu kibuga Kampala osobola obiraba weebale kubanga okyagobera Red Zone TV byonna ogenda bimanya kasitoba nga weekumidde ku mukutu guno tuwuliziganye mu ebyo ebiddako.